manager wangi ogamba otya sigamba mpozi mmwe abantu boogedde ebigambo mbu simanya yafuna olubuto simanya agenda bweru simanya baamu baba mama olubuto nali ngenze kuzaala nzaala kamyu bambo ga yagenda bweru yadduka nga keizi yabomba naye nja kubomba temufaayo naye nkyaliwo adde bampa obutwa atubagala obbawo obutwa ate nkulimpe ki bannange abadde bampa obutwa okikubyewo tolina kyakkola adde bampa obutwa naye mu ddwaliro ne banziba essaawa yange ya apple bagibbi eddwaliro ly'emmengo babbi olowooza nsaaga bagibbirayo babbi oli omusango gulina ku poliisi njagala kusiba baddokita ne bannansi bonna abankola kubamba essaawa yange essaawa empya ya $2,000,000 kituufu banzibako essaawa yange yakka yali ya 3 yakka we nagifunira banzibako essaawa yange na ripotinza omusango naye sinkyalinda wenjogerera ennaku ennuma nsula nkaaba essaawa yange sorry bw'otabadde bingi bitambula katusokere ku gundi mutabani wa gundi wa Jose Chameleone abamakasi bangamba n'okungamba osondera Chameleone bananga bali basondera Chameleone waliwo yankubira mbu bali baagala kubba mbu tusondera Chameleone nze nga nsonderani yansondera mmeka nga ndi mu ddwaliro ansondedde mmeka kiringanga onavunana munno okuziika bwe banaye oli n'ataziika munne ye yali azeeko ewafe ye yali azeeko ye afudde amuziise banna leka abafu baziike bafu bannaabo kati kambuuze bwe nkuziika sebo gwe nkuziise bulungi onanziika banne banaku yanziise agende lulwe bagambye okuziika kwa lutalo mu ssebo tusondere Chameleone ate tusondere omugagga ssente abula Chameleone naye akendeeza obubadde yabagambye ko mbayagala kumusondera ate teyawandiikidde embulobbi na Nabbanja nze badde mu ddwaliro towakana ne Nabbanja nefunye sayidi ekituufu Chameleone yawandiise ssebo ng'ayagala ssente kati ebbanga naye Chameleone naye aswaza obula okumukwata n'omukuba mu kigi n'omusiba aswaza naye ku myaka gy'alina lwaki takula oyo naye avuga akamotoka kalinga tto oyinzaako sisobola kavuga kalwa kano kana akagenda kano ako nno kafuna ku mitwalo 6 abazze ne mukyala we oba akola naye omulabi gwe kola kabibina z'olubino okalabe kana kalubya kalinga ensejjere yingira enkati ebatya yenga kati kanya amanyi ola asibi braid naye ko nkalya ndabanga ebiwuzi naye okyayagala omukazi asiba braids webbi anenze muyinako obuzibu ngenda kulya braids oyagala ono wakas asiba braid bya mutwalo be easy leka tewa bitukwatirako wa simanyi nange banna tuli ku aba yavudde n'agamba nti tamanyi CleverJ tamanyi Alien Skin muyimbi wo tamanyi Champion Good tabamanyi naye kati oli omwana bamunenyaki kati mbuwaki yeewunza kati omwana oli ali America amanyi omukubi w'ensaasi CleverJ akuba ensaasi akuba ensaasi ekiro nga amaze okukuba amabuloka musawo muganda byonna era bw'oyagala asobola okubuulira ebiseera bye eby'emmaaso tabba bantu oyo kati kambuuze omwana oyo butamanya muyimbi waffe muyimbi wange Alien Skin buzibu ki abantu banyize ndi Alien Skin banyize nammwe temutusiriwaddirako ate kututama kiyitiridde omuntu bw'eŋŋamba nti sikumanyi mba sikumanyi lwaki mutwesibako kati kambuuze oli yabomba nga Kampala balemye Kampala yabalima ne badde eri gwe mukayana naye kati kambuuze music wa Alien Skin atuuka ewaabwe alabika atatuuka okimanyi nti waliwo n'abantu abatamanyi Alien Skin waliwo nze kyekiremu nabagamba sinva ne kukyawala mulimu n'abayimbi ngolowooza oli wasalo ng'abantu bakumanyi nkusuula busuzi wali ku State Square kino ekyali kyagala okunsiba ekiyimba ono oyimbi nali njagala muleete mu katale k'entinda mukone bwe nti akakone emicungwa olyoka olaba abakyala be bataatabuka ebino ebifubuka byaku n'ebibbi bisibye enviiri byagala nakubba wano eno micungwa bakisibe abayimbi tebabamanyi omwana waba avudde eno agamba tamanyi Alien Skin talina musango kati Champion Good kikyalina muntu omumanyi naye abantu ne jjajja wange Masaka tamumanyi nga bakubye eki bali abayimbi bakubye buli omu amanyi Champion Good ani amumanyi gwe omwana oyo mukimanyi nti kati saawa eno yaliko kuki oyo kuki bananga bakubye nedda saagala oyogerere mu bangi bajja nga tutandikaomu Champion Good ani amumanyi akola ki muyimbi muwandiisi muzinyi akola ki atambulira na Alien Skin yagula ekkobo muwulire wala ginekwete
nze ne jjajja wange Masaka tamanyi champion gudo ngeza waliwo mukadde gwe nalabye mulimu abakadde abamu abayaaye be bamanya alien skin naye mulimu abantu abamu nga tebabamanyi kibali abantu nga bako kati bave ku mwana bave ku abaana bamuleka kube bulungi naye ayogera oluzungu ye kambuuze bana lwaki babateeka ku TikTok ne bagenda TikTok musajja mukulu kati azze emyaka 18 oba juwesi ye yagala muwala wa Desire yes gwe yali naye teyamwagalako tewali buzibu omwana akuze naye kyekibateesa naye ekibuuzo kiri nti bano abadde bamubuuza byaki kambuuze sima walidde sente okuva bakabidiyoni kati bwoba tewalidde oyo omwana kyekimuleeta ku live ani alina obbeera ku live bwajja ku live yani mugiveeko temugigendako yandize ku live ate nze nazigenzeko mwe mu bingamba bwe kandize ku live akakaana kandi yogedde bikakwatako ate CleverJ si yamuyingidde abantu babuuza ebibuuzo kati n'agamba who the hell is CleverJ who the hell who the hell is alien skin Uganda tulina akajanja buli omu mbuze okimanyi bamanyi buli omu amanya alien skin who the hell is alien skin hell as in hell bamumanyi naawe sobola obbanga amumanyi okimanyi alien skin yakuba palasa ekivulu yamukubako ekivulu baleka bamugamba ankowo bamukubyeko ekivulu tebabanyumiza ate yagambe tayogera na palaso akana wekagambe namufure tayogera naye akana wekagambe akakana bakakuziza na tima nange nafutwa oli palaso muganda woli agamba tate tabayi tayogera na baganda babaganda sisoboka go abe wamuyogera nabo emirundi emeka baganda bange njogera nabo buli lunaku kati bali bagira densi buli omwe eri wuwe mubane message at least no simu kubira buli lunaku ate okubira nnyo walabye bebe lunaku obomutama walabye bebe yawadde alien skin cent ano bebe kulo naye yefulira mu kitinga ambazi nedda nawe yayogera nti bebe music tabiwuliriza abaana batandika ati abawuliriza bi music webi ate nagazi olaba amuwasente awakita muwayagaliza yagadde mu favor za alien skin bana yati alien skin tekitali ati alien skin naye bebe tasibola ati alien skin naye yabale kye yakoze yebale okuwa ku sorry ne gudo bamuwadde ataka kana nako kantami kakoze poliranga nze kakoze eki nkakoye bukoye anti yakoze eki champion gudo yeki kyakola mu industry ogenda mugobamu naye asoma ddi nabalabye masindi busiya yani a minister w'abaana bali mu office bali ya sende za bwere bamukolera eki nakiwala bwe yaliko yakwata gundi namutwala kusomera fresh kid ne bufilista nabugamba buyimbe holiday ate buyimbeko okuva saa misana paka sawa buyimbe embaga webale na nyimbe ate nyimbe za misana bannange nokwalula balongo kwa misana ate balula abalongo balula abalongo bayimbe nyimba za balongo nga nyimba ki nyimba za balongo pozitezi sizimanyi gwazinga abalongo tabazala babiri ne saa ako katemuli oyina okuwemula n'okikubawo mwe bya kisiru ngani agenda ate mu kuwemula nebesiru genda mwe bya kisiru kati champion gudo yagala mujja mu industry ngenda kajjamu katwale kusomero tetwagala ate tutawaanya kati akana yeko kakola ki simanyi bali bantu bonze sibange ngenda mujjamu addewa kyani ki minister ky'abaana Nsonga wallahi nga tuvudde mu lwali minisita w'abaana ababye ensonga yagitunudde mudda champion n'agenda n'asoma mu holiday n'alyoka addamu alabika asoma emisana lwakubaze nga mbakoowa kalingiza abaana nga banaaba naye kati bakashepinga mwana bwe babudde bwakusoma asoma bwe babudde bwabino n'addamu ebyo naye omwana budde bwakusoma ali mu bino anaasoma ddi bwe mugenda okula bufuke bukifeesi ngenda kola kwa Nsonga tugikulekere twagalayo basale esomero sobola kuteeka mu champion gudo sente alabika obusi ayinzo wangi alabika obwongo tubukwata oyo mwana ng'ebigambo ebyo byayimba byayogera byakyabimanya mu luzungu ayina emyaka eng'emeka champion gudo kali myaka nga 13 oba 14 naye abantu babaagadde nze kyenjagala abantu babaagadde bagenda balekawa olaba fembu eno tebaawo bulamu lwaki tebaawo egenda tuuka eggwewo nze nkwenkubuulira gojira opika ba champion gudo ne banno bagenda tuuka akaseera
badde ku kisenge nga bola badayana kabite baleira kayondo hit bana nalabye gundi kolabo ya yagu anti alien skin ono nga bwe nabagamba nti ayagala nnyo nti tayagala beera stable omu ayagala ne banne ba shining ekyovala yasazeewo anonya abayimbi bano bonna abagwa abaliko ne balemererwa kati ebyokera dayana kabite mwami no koma wa abagala mwali bakazi mwali mugudde Chicho obadde okola. Bolina fa akuyimba. Bejja kuvuma. Byani. Baba. Wali wasi ansobola. Nze ngasagadde kuvuma. Najenze ndi top. Allahu akbar. Teri ansobola naawe. Kati obadde okola. Kati kosefu kyovola ebigambo byange. Babadde bakumisinga. Tambula n'eddoboozi liri wansi. Ndiwulira lirito. Lero toyogedde na bigambo wadde n'ekimu. Wadde bansindikira ku juice. Gundi yagenze ebweru Case. Agende. Ayina tumulaba nga alina ekipekite mama. Kufuna bishuga mami bishuga dadi. Kati kankubuulira ebigambo bino. Media saagala mwebuzeebuza abagirimu. Media obusente obuli mbutono. Sente ze tufuna ntono za kugumya mutwe kwebeezaawo okunywa mafuta naye ezisigadde zonna olina yiyanjiye otya mulimu bana bakwedosinga n'okola zi promotion tojjukira zi promotion za last week zali zinse ogenda mu bintu ebyenjawulo wali ofudde kati Keizo yalina obuvunaanyizibwa buliwa gwe tomanyi kigambo nti maama we afudde nga gwalabirira baganda kitubuuzeeko obuvunaanyizibwa otuuka nga bungi obalamu akasente kwofuna katono kati bw'aba afunye omukyalo omukulu agenda akanya omugongo ate nga bwakoleebwa bagenda muweerezayo ku mulondo ogw'okwesiiga ogw'okunywa ogw'okuwunyerezaako ekyapambalaasi yenna agenda ewera mutandira ekyapambalaasi akola bamukola batya amusiga ku mugongo bw'amala emirimu gy'omu kisenge abakazi nga baagala sekisi layira ate kirungi ku bya sugar daddy tebaagala nnyo sekisi anti amule bw'aba amwagadde dakiika 5 ng'akooye Mukaizi yalese wana abakazi n'abaana olimba yagana yes information mufuna nati abaana abawala baagala nnyo abantu abakola ku TV ne balowooza nti bagagga ne balowooza nti banaamufunirako fame kati mbadde mbasaba Keizo eri gyali tebamukubira amasimu kuba aweereza obuyambi bamuleke eri gyali gye yakagenda wali ogezeko mu bufumbo obupya mulindeeko akakane mukubira naye ali mu bufumbo obupya akyali mugole emirimu gy'omu kisenge akyakakasa bwamugamba kolamu akasipaida banga ali ku bitaala by'ewandi banga aweereza anikati kalakata oba abeera atya banga akola olugambo banga ali bannaye banga akuta omuzindaalo basooke bamulekemu yeseetinge Gwanero Uganda wofunira wopasukira wogende. Uganda ekaye. Uganda eyo kyera nsonda bwaneno nti ndi mawulire. Nefuna sugar daddy nga ina sente yesobola. Nangamba nkutwala ebweru. Antwala. N'abantu ngaba. Nesooka mpakinga kyapambalaasi. Ati sexy. Awo. Sexy obogeze ku mulimu. Bati wova mu sex osooka n'otula mwaka bukumpi mulamba ng'oli ku sex nga tanna kufunira ky'okukola twebaze gundi okutwala ku maama we yakomyewo kati maama we rape ajati tumwebaze ku kino kumanyi okutwala maama we kati kambuuze ng'oli omusiro oli si maama we kati twebaza ki oli abantu nga tebaagala kolera bamasiiriwalirako obwaba maama we bwaba kati bwakwata oli n'enkwata n'empeereza tata wange emitwalo 10 mpite mu maaso jjo nyambe tumwebaze buli buvunaanyizibwa bwange so tombulira na bya kisiro ebyo bitakwatagana saakumanyiira nja nakusiba kati twebaze ku kibene tubengamu amagezi abantu nabawulira kati nzo nvumira nedde namuwulira agamba musima twala omuntu ehijasi kyangu waliwo eyamukasa oli si maama we buli si buvunaanyizibwa bwe bwe yabatagala mutwala tamutwala nako kimenti abantu beesuulirayo gwa nagamba bwaba byesuulira beesuulire bannagati temugenda manyira abantu ba wansi nawulidde akakoze live ku TikTok mbu bana temumanyiire otwala omuntu ko hija si kyanku kambuuze oli bwe yatute mujja wa maama we oba maama we kati baba yatadde mu maama we sente kyo kyetaaga okuvaayo ajja atuleekaanire mu nnyindo y'Abaganda yandibadde yabaki y'Abanyarwanda yetya kati oba ekyenyindo kibadde kyetaagisa anti alina ennyindo nnyinene be batwala n'okisigeni w'ensi otuuka abantu bebateekako okisigeni anti abantu balina ennyindo tomanyi research yakolebwa nti abantu balina ennyindo ennene be basinga otwala okisigeni kati fe aba obutono ne tuziira tumaliza tuliko oxygen tolumbye bayimbi numbye ataani ayina ennyindo anti ogambye ebyenyindo ennene
Nze badde vuma ray penny nene. Choose ni Becky. Nedda nina sinene lwalubuto gazi ebya tadde abantu babiri muveko choze ni mukwano gwange ndeka aligwa badabirese ebyenyendo ndeka bannaye tuba tuli awo oba tukayitaayitamu Nwagi yakubye Adamu teeka sente mu mabeere nedda oyo kiri discipline chovula wa Winnie Nwagi yagabaiza wenze nali number 1 fan wa Winnie Nwagi nzenga nkyasoma nali mu senior 6 yakubira kayimba ka magic olina manyi tochikola ebyokuyimba wandibirese ngenda kuyingira federation chova buli muyimbi goyogerako yimba mu obadde yimba mu tali mu media yokka obadde oyimba Winnie Nwagi obadde oyimba mpako nawe Winnie Nwagi talina bubezi mpisa omulenzi olinze namulabe ate abantu be mubende bannaye mwebale kye mwakoze bino ebiyimbi ebiwunya tabiddamu manyira ne bibakuba ne mutunula oyo Winnie Nwagi singa mwamuyise ne muteeka mbatu ne mumurapinga ne mumukuba n'omukuba nga oli yamulumbye nedda lwaki okwatirira omuyimbi nalabye ka video yako omulenzi oyo yabadde sanyu yabadde amusiimula nga faani abayimbi babikola naye yamukubya obuzindalo bannaye yamukubya obuzindalo bannange naye ekyo kivubuka kyabadde kisiru yabadde amusika busati mu namusuula wansi ne bakituulako ne abamuniji ne bakirepinga lwaki oyagaliza mukazi munne ekintu ekyo ekinene alimba oli omwana yabadde amusiimula moze njagala otunuulire ka vidiyo yako nga tetunnavuma abantu yabadde amusiimula nga abantu baba ne excitement lwaki ojjukira wetwali eri ne mbayiwamu ne mbagamba omwami wange aliwa gonti abantu si kyebampita kivulu kiramba wuyo alina omwami wa America anga nno weeyisa olinga namutala omunyageke kati no njagala kuddayo mbagamba omwami wa America namutadde mbagamba oyina wewa ndikireeresi kati ajjajje naye nga tisaalaba wanyirira n'abantu bejjijja bonna tebanyirira buli omu yali awoza simanyi ate no ne kati ne ku Facebook baba bannumba mbuuyo alina bawo ali America bannanke kimala njagala kukiriyalinga mpewo nanobye obadde ogamba mbuki omwana naye Winnie Nwagi abasobola alina bubezi mpisa mbi omwana oyo yabadde amulongoosanga tofaani excitement gye baba nayo g'ogimanyi ate naye Adamu teeka ssente mu mabeere yabadde ayagala zituulemu kali akawala okalabye kalungi naye gwe kubulire moze abayimbi baneeno bw'obeera indecent n'abantu bagenda beera indecent of course ani yali akuterema mu mabeere kyogereko ani yali akuterema mu mabeere tewali abeera decent naye bano bajja beekunamiza abantu bakanya ku luno yabadde ayambadde bulungi ekipale ekinene jumpsuit tebamukutte mpoza tugenda kusha amabeere awo ku jumpsuit omwana yabadde alongosa mulongoose nga tabaana be mubende era mwakoze ekirungi ne mukigoba ku stage kyonna tekirina kabina kiringa kye basuulako omubiri balekerawo omanyira bafaani kati oli owamabeere kati kyembadde nkubuuza wali olabeko lwema nga bamukwata simulabangako oba talina bbeere ddene nedda oba bbeere terisikiriza eryarema nedda omuntu engeri gye weeteeka mu bantu gye wepresentingamu eri public ne public gyegenda okupasiivinga Rema agenda okuyimba aba yeyambalidde ebijumpsuit bye nga makanika n'ateekaku ne bichaini ng'agenza osumulula bullet nedda ennyambala gy'oyambala oba alina nnyembwa ewaka nedda mbw atwala bichaini byembwa nedda ennyambala gy'oyambala ye determining abantu engeri gye bakulabamu mpulira okimanyi bw'oyambala shali ababoda tebakusiiya kituufu naye gezo yambere sumino yambala sumino oyire ku baboda era abo abanaku abakyayambala kimanyi obukundisho babasiiya batya ebyaboda bigenda basiiya bikola bitya muyombe sisi naye ffe bw'osaba oti emidabirwamu nekikusoza okiyira n'amazzi n'omala n'oyambusa oli kisiru ng'omaluddayo Winnie Nwagi atereze mu nnyambala bw'aba agaanye ekisooka yaggwa takyalina music agudde yaani songs emute ali indiscipline takyalina music kikyagamba eggwanga tudde ku nsonga y'amabeere lwaki ye gwe batawaanya anti ennyambala gy'ayambala ajja amabeere gaagwa ekyo tekigenda kimunenyeza abakazi ffenna tujja tuuka amabeere gagwa abasajja bagayo abasajja bayonka ebbeere nedda bw'ozaala mu banga n'abasajja mbu bayonka adda kunywa ntowa n'agira lyange nga terigwangako baliyonka omusajja ali bwe aliyonkera ku zuumu obula nvaako sikyalina musajja bweru nanoba nanoba gwe ekiriwo
Nwagi ayambala bubi. Aterezemu. Alekerawo n'okuvuma abafaani. Bano abafaani baba wasente. Ya, oli mutuufu. Atandike okwewa respect. Bw'oli wewewa respect ogenda gi receiving. Abayibi bameka bakwata mabere. Batono. Yeye ka. Naye bw'amaliriza bwe yefuula bokisa bajja kukisika. Lwakuba abavubuka sibategeera ennaku zino baggwamu. Baba nafu bunafu. Bakisike bakiteeke wansi bakikwate bamale bakikube. Ekigala kuddamu bamanyiye. Yenna bajja bamukozeeko yenna ng'alinga katyuni. Omanyi bino bitedi beya. Bamukolako ne bamuteekako bilashes alinga mulalu. Makeup na foundation ne bituuka ne bigaga ne bikiri. Byaki ebyo byonna byoyogerera omuyimbi w'eggwanga. Biki bye mwogerera? Mu foundation abanga mulalu. Byonna ne bikulukuta. Ayambala wigi zonna nga zisamada alinga muguwa ddalu. Omusanga kukube n'omugamba kankuweeyo ebitaano ofune ekyokunywa. Ng'olowooza mulalu. Abayimbi mwetereze mu nnyambala. Kasita we respecting ate kyenkuwadde lwaki nkuwadde example ya Rema, she respect herself. Tebasobola Rema ze. Sirabagako kesi nga Rema bamukutte mabere. Sirabagako kesi nga Rema bamukubye kabina. Kasita we respect oba ne Chosen Baker. Wala ko Chosen Baker bamukutte kabina. Buli muyimbi buli wewe wa respect. Ne audience yegena manyono muyimbi wa respect. Gundi. Nolabye bano ba TikTok bamanyi Miki Simuzi bafani. Bebaani abo. Tobanyi aba TikTok. Nze simanyi byanda ba TikTok. Ate Chakala. Bebaani. Mbu betaddeko ekivulu. Mboli atadde kula bonnet. Oli atadde kula bonnet oli nateeka freedom suit. Ani abamanyi? Tobamanyi. Sibamanyi. Ani yakiriza bannange mulekerawo manyira banna Uganda. Byana mwe bivubuka mwe bya TikTok ebiwunyanga embuzi ennume. Mulekerawo okumanyira babamanyidde batya. Otekayo otya ekivulu nga nze sikumanyi. Otegeka otya ekivulu nze nga sitegedde we ngenda funi. Yogenda bateeka gogenda kuzanyi bantu bawa biki. Bawadde permission bagenda kukola content ki. Balowooza bino babeera ku TikTok ne bamayiminga ennyimba bagenda okukola mu mutwalo gw'abantu. Kale ngeze ndaba ebivulu ebyo nga bivaayo. Njabba kuba n'abawagizi mbakubire musa. Nze nalaba ekya Farida nga kigiza abaana baabuuza mbu omukulu yadde agenda tuwashi. Ani? Farida Nakazi. Na yakola mbusi Margaret Masaka. Nengamba agenda kuyimba. Simayina kumanya. Naye no Uganda kugamba ekaluba. Batujoga bujozi. Uganda ekaluba dawo osobola okuteeka imbo Megatron Fest. Oba ntandika ntya. Tubabbe. Nedda ate fecha. Ano sobo bijja. Nedda amanyi lwaki ekyafe kisobola okukola. Nga tubagambe tugenda bayetera kimansulo. Bajja. Tebabikoowa. Aliwa. Bana basibanga bali ku Google bali kukola bakinakuka. Babeerako. Aya. Lwaki baagala nnyo ebintu ebyo? Ne Uganda twasiga bwongo bubali mu kwegatta, kwegaza na kwegatta. Bintu ebya. Bibiri. Naye nze ndalabye ebivulu. Mbu beetaddeko ekivulu. Bateri abamanyi. Lwakubadda ku TikTok basiru banene bamuteekako like ne balowooza gye bali. Kale mbirabangayo nga bigezeeyo. Yani yabakonedde mu sitampu. Simanyi. Baagala kubba bantu. Simanyi. Ebannange Uganda naye gwe kikulumira wa? Ebbanga lyembadde mu ddwaliro kino kye kituuse mu nsi. Sorry, I'm sorry. Naye ngenda bakolako. Seba kabanga katini kembuzeemu. Betandise kwekoza bintu balowooza wabombi. Balowooza na kumbe wo. Kati namba ne nandibadde nabombi nandibavumidde e Bulaaya. Basus. Nandibadde Saudi nandibavumidde mu by'abawalabu. Ekimala. Muvaayo mutyamu simala. Nze ndalabye ebivulu ebyo biriyo mu August. Kala yani. Naye bazanya Land Road. Twamulanga ali ne Bobi Wine. Ku kyekyo. Gwe omuntu okwera ne Bobi Wine okimanyi. Spice yabera. Gwokimanyi. Spice yabera ne Bobi Wine kiki ekyabaawo. Bamuvuma. Lugogo omuyagaana. Ye yagaana. Mbona kati. Ate nga n'omukulu yamuwanika. Nakati. Bali mu luyombo ne promoter. Ate yafuna. Agume. Naye bannange tetwagala fujjo mu government yaffe. Ate fujjo kiri bakoze okutegeka ekivulu. Ebyo mbusima ani akumanyi bannange nange ntegeka ekivulu nzije njoge. Tegeka nyaganyi. Kiri kuki. Ngenda kubagamba ki. Obiya. Neno baroganda nga babobbi. Birevulu betugenda babagamba ki. At least bandireso omuyimbi ne bamuwerekera. Ne bajjako kateni abantu abakeera simasaawe mu nga batandika okuzanya ebyo. Sibi yazanyayo. Nange saagala babalimbe yo TikTok bawagira bwerere kale njagala bawanike. Tulabe na muntu wa bawanise. Nga 25. Ani yakikonye mu stamp wa police mukubire naye mbu. Nalabye ne Kenzo yakigize bwati. Kati Kenzo yani. Amanyuka enviri. Bamute enaku zino bamuinstallingako ne buwigi obutono ku moto. Tochimanyi. Simanyi nze. Bamuinstallingako bangambye manager wa Kenzo noonya yagala kumpaki.
akunonyeza chubai ayagala wagambye agala yingira mu federation yagala bigoberako lwaki manager yabingoberako bipapula bya wabweru kati nokuyingira federation byetaaga kungoberako ko temumanya temusirwalirako nange nja kukola eyange nga bagiyita bati babingoberako ki nga bagiyita bati talk and talk kati komewo